Katikkiro nze ne bwe mba n'ensonga naawe siyinza kujja kwadressinganga Mayiga. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okukkakkanya Ssaabasajja Kabaka n'ekitiibwa kya Namulondo. Oweekitiibwa Katikkiro waliwo ensonga lwaki abaatusookawo baasabikanga Ssaabasajja Kabaka era nga buli we bamuleeta mu bantu basabuukulula musabuukulule. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okwanja Ssaabasajja Kabaka mu bantu nga muluma. Oweekitiibwa Katikkiro Ssaabasajja Kabaka osusse okumufuula emmere embikkule ng'aw'omupakasi. Oweekitiibwa Katikkiro Ssaabasajja Kabaka yalinganga enva z'omuluwombo nga tusabuukulula musabuukulule. Oweekitiibwa Katikkiro Ssaabasajja Kabaka yalinganga emmere ennyige nga tetusuulamu nsuule minwe. Oweekitiibwa Katikkiro Ssaabasajja Kabaka twajjulanga mu jjule. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okuweebuula ekitiibwa kya Namulondo. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okukkakkanya ekitiibwa kya Namulondo. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okulengeza Ssaabasajja Kabaka. Oweekitiibwa Katikkiro ne bwe mba n'ensonga naawe ne vidiyo gye nkoze nga nze ku adressinga ggwe mu mbeera yonna. Oweekitiibwa Katikkiro sikwambulangako kitiibwa kyo yadde okukkakkanya okujja okuyita Mayiga ng'ayita akati akaggala ewaffe oluggi. Oweekitiibwa Katikkiro Abaganda abaatusookawo balina ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka baasookanga mmuzimbako lukomera ng'okumulaga ensi baggula mu ggule. Ekigambo Kabaka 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 kisusse nnyo mu kamwako. Oweekitiibwa Katikkiro nga w'oyogerera waliwo Abanyarwanda ba Bujingo. Naye ng'Abanyarwanda ba Bujingo basobola okwadressinga Ssaabasajja Kabaka nga Ssaabasajja nga si kumuyita buyisi Kabaka ng'akati akaggala ewaabwe oluggi. Oweekitiibwa Katikkiro abantu abo obasiigira kifaananyi ki? Oweekitiibwa Katikkiro amaanyi ga Buganda gasookera mu kitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Oweekitiibwa Katikkiro toyinza kujja kwemulugunya ku Buganda eyaggyibwa ku maapu ya Uganda ng'ate abaagijja ku maapu ya Uganda tosoose kuba wa nsonga lwaki baakola ensobi okugijjako nga ne kitaawo yennyini omuweebula ggwe omwana wa Ssaabasajja Kabaka omukulu. Njagala mwegendereza Oweekitiibwa Katikkiro ono. Ennaku zino takya adressinga Ssaabasajja Kabaka ng'amukookedde. Amuyita muluma. Buli lwayogera ayogera Kabaka Kabaka. Kabaka nannonda, Kabaka n'akola ati, Kabaka n'akola ati. Njagala mutandika okwegendereza Oweekitiibwa Katikkiro buli lwalabikako eri Obuganda oba buli lwayogerako eri Obuganda enjogera gy'ayogera ku Ssaabasajja Kabaka. N'engeri gy'amubikkula. N'engeri gy'amuleetanga muluma. N'engeri gy'amuleetanga ow'eminwe nga tamusaaniise. Ssaabasajja Kabaka twajjulanga mu jjule. Ssaabasajja Kabaka tetwabeganga mubege. Oweekitiibwa Katikkiro eneebeere last warning. Nkiddamu. Oweekitiibwa Katikkiro eneebeere last warning. Ebikola ekika zibeera mpya. Kakati Uganda eyawamu bwe kibeera kika Buganda lujja. Naye ab'enjovu tukuŋŋaanye ewa jjajjaffe Kipanda. Ennyumba ya Tata Kakembe etudde. Ennyumba ya Tata Sekandi etudde. Ennyumba ya Tata Kikomeko etudde. Ennyumba ya Tata Semmambe etudde. Naye ng'abaana ba Tata Kakembo beemulugunya nti mu mpya zonna ezikola ekika kino ekyaffe lwaki olujja lwa kitaffe lwe lutalina kitiibwa. Naye ng'ate abaana be bennyini tebamanyi kitiibwa kya taata waabwe. Oweekitiibwa Katikkiro tewaliiwo maka gayina kitiibwa nga taata waamu talina kitiibwa nga n'abaana be bennyini basobola okumweweebuulira mu katale ak'emibuulo. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okukkakkanya Ssaabasajja Kabaka n'ekitiibwa kye. Oweekitiibwa Katikkiro osusse okuseeteeza erinnya lya Ssaabasajja Kabaka wansi w'engatto zo. Oweekitiibwa Katikkiro ye ggwe nnamba 2 wa Buganda. Era ng'otera okukyewaaniramu nti ye ggwe mwana wa Ssaabasajja Kabaka omukulu. Omwana wa Ssaabasajja Kabaka omukulu ye ggwe alina okusinga okusiigira Obuganda ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka kitaffe. Naye n'abazza obuzzi ne bamanya nti wano we tuzze
bamuyita Ssaabasajja Kabaka nnyinimu Sseggwanga n'ebitiibwa ebirala. Kale ne bw'omuyita buyisi Ssaabasajja Kabaka naye nga tomutuukiddeeko kabaka ne Bujinga Omunyarwanda olw'entiisa eri gye twateekawo okusooka bajjajjaffe gye baazimba n'akiraba ng'alina okuwa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa era nga tayinza kumuyita kabaka nga muluma, naye nga ggwe omwana wa Ssaabasajja Kabaka omukulu omuliko omuweebuula omukkakkanya mu bantu. Abaganda njagala mutandika okulinnya ow'ekitiibwa Katikkiro ebigere mulabe engeri gy'ayita Ssaabasajja Kabaka ennaku zino, oba akyamukookerako ekitiibwa kyonna, oba akyamuyita ekintu ekimukuula ow'ensonga ennyo era ow'ekitalo ennyo. Buli lwajja kabaka sooka onoonye ki ekikola Buganda. Ekikola Buganda ekisooka ennono lyali badde ettaka, naye ennono kubanga ennono mwe muli obuwulize n'okugondera oda ezaagaziya ensalo za Buganda. Ennono zisse tezikyaliwo. Ekyokubiri, ensalo za Buganda ezo zo zaafunda tetukyalina ttaka. Ekyokusatu, be baana ba Buganda abo buli ayogerako mumumalira mu makomera ow'omukisa, naye abasinga babamalira mu ntaana. Ekyokusatu ate nga kyekisinga obukulu kyekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka tewali. Ennono za Buganda tewali. N'abataka nabalaba mu State House bagenze kuleebeeta ssente babaweeyo kasente bagule ettaka ate mu Buganda. Ensalo za Buganda zifunze, naye ate gojja mu Baganda n'oba addressinga mu lulimi Oluganda. Ng'ogamba otya nti wajja Buganda ku maapu ya Uganda, balowooza nti Obuganda kwe kubeera ku maapu. Then bino ebikola Obuganda lwaki mubiseeteeza? Lwaki mubisangulizaako ettoomi? Lwaki mubisaanyaawo? Era lwaki mubijjawo? Tukukooye ng'Abaganda okukkakkanyanga kitaffe mu katale ak'emibuulo ng'omuyita amannya. Era ggwe olowooza nti ekyalo kinaawa kitya kitaawo ekitiibwa nga ggwe omwana we bw'oba omwadressingira mu mannya tosobola yadde okumwadressinga nti muzeeyi wange. Tukukooye okuyita Ssaabasajja Kabaka nga muluma. Mayiga kankubuulire abasaanyaawo Buganda balinga ng'abaloga abatulogera mu lubaale w'ekika, kubanga ggwe wennyini kaakati ye ggwe ali mu kusaanyaawo ekitiibwa kya nnyinimu. Ate ng'ekitiibwa kya nnyinimu wallahi yamu kwe kutudde Buganda. Ow'ekitiibwa Katikkiro ne bwe mba n'ensonga etya naawe nkwadressinga nkuyita ow'ekitiibwa Katikkiro, nkulekera ekitiibwa kyo kikuggyako ki? Mu butuufu musajja ggwe kikuggyako ki? Era kitwala ki okwadressinga Ssaabasajja Kabaka n'ekitiibwa kye? Obudde bwe bubeera bukugoba. Nga ndaba oyogera bingi ebitalina nsonga ebiri obudde bye waali badde okozesa oba bwe waali badde okozesa obwo obudde okumalayo ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Waakiri buli lw'obanga omulaga Obuganda n'ogguliranga mu gguliro okuva mu kikomera, n'osabuukululanga mu sabuukulule, n'ojjulanga mu jjule, naye n'omuleetanga mu luma kasowaani aka pulasitiika ng'era tomubisseeko ng'oli